Program zula amazimanga bwe tuchiwe tuchikola wano bulijjo ku TV tsakona batulabira ku gundi ozula amazima express mwena mwena mwongero bebazako mbera umaru kakanda the unbogable guy, the guy that your mama on the about ngabo twategezeza ne tugamba tugenda genda mu maso mu series of ezenja ulo nga tulaba biki abantu bano ebyabatuukako ebibatuseko ne tugenda mu maso bwe tuchiwe jukira ati ne mabegeri twalaba ko kisamu nga akabanga agamba nti no ayagala kuddira Daphne. Singa Daphne ayagadde okuwa omukisa omulala okkiriza ntudamu tubeere ffenna. Of course sinaako mutawana kubanga mukyala wange oyo mwagala nnyo sijja kugamba nti nali mwagala but mwagala nnyo ne kakati ate ono gw'olina kati era naye waali naye waali kakati ye wayige engeri yokwatamu omukazi ye tokyamutuntuza nga bwe wali otuntuza oyi kwegamba kyakwesomo kyampa ekyokwega kyali kinene nnyo so kino kyampaliriza ogenda okunoonya Daphne. Daphne yaŋŋaanye okumusisinkana ewe ng'agamba abaana be gye bali tayagala nsonga zino ate okuzibayingizamu so ne tuba nga tulina okugenda director we mu studio tulabe twogereko ne Daphne tumanye embeera ki gy'alimu kati biki gye byaggweera ya jukira ne embeera gye twamulekamu ng'agobye saamu ate tetutamanya saamu embeera saamu ye twamulabye embeera gye yalimu mwamulabye engeri gye yakoggamu mbeera si nnungi embeera se nnungi era twakomekereza nga asaba omulimu otherwise Daphne agenda kubanga tumubuuzaako mukyala nalabye bannange kirabika abasajja ffe tuwa abakazi stress omukazi buli lwabeera nga talina stress omugongo gwekasenagenda mukapiira oyo nga lwakiwaliotambudeko ku migo gwe Kalosebo, mukama akulaba, sajja gwe mukama akulaba. Bulamu bwe kutyo bulungi. Era nkulaba. Bulungi ddala. Okakasa? Nnyo. Era okusinziira ku bbanga lye twamala luli lye twayawukanamu. Nkulaba embeera si mbi. Embeera ekyukidde ddala. Embeera ekyuse. Sejjusa. Sejjusaamu n'akamu. Embeera nnungi neerabirira nsobola okwebeezaawo n'abaana bange. Kale sijula. Daphne, twabaddeko ne Sam. Sam nasaba omusonywe. Musonywe kuchoba. Nga tetunabatuuka ku Sam. Bukyanga programu eberawo n'olaba biki ebyagenda mu maaso. Ebbanga libadde ddene. Ddene. Era ndaba wakyukamuko. Nnyo. Ki ekibadde awo wakati? Mirembe ki oba kiki ekikuleetedde okuba nti nno okwegamba obulamu okuba nga bukyuse lwa nsonga sikitegeere enkyuka eyo ebaddewo Sam yakyuka n'asiwukamuko gwakyuka n'onyirira era yali ayina siwuka nze nalina kunyirira leka naawo ate togerega musajja nnyo bwete naawe ate kumujerega omanyi ku nsi ya mukama eno kiba kibi okulumya engalo ezikuliisa Okay. Naye nga tetunabagenda mu maaso omulabi waffe katugenda mu maaso mwabatamanyi bye biki bye twogerako kansooke mbazzeeyo kemabega katono nnyo mbalage ki ekyaliwo ekyaliwo ku programu eno then oluvannyuma tukomewo mba tugende mu maaso nga mutegedde Daphne ki ekyaliwo bwe tuti oli mugulu wago wakola n'olaba munonyi n'omusajja gwe nayenda kwayo omusajja mpayiriza kakati gwofe tetujja okuwayiriza gw'okakasa otya mbutawaiiriaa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 a
neyagalira byenjagala nyingira zenjagala baba leka nawe leka nawe leko tubuza wote wose onyo abasajje ekige mero kirisaki omusajje obera nene nga takuwa stress kyali kuba emanya akakasajja jekamanyira akakasajja nakajja wala namusanga atunda bupali bwabakazi kulugudo namusanga akola obulimulimu obutajja tunda nnyanya okitegedde ne mujjayo ne ndabirira saamu ne muwabuli kimu ne mwagala n'omutima gwange gwonna oba okitegeera oli musajja naye nze ndi mukazi osobola okumutegeera kyemmanyi kubanga bino bina wajja obiraba wabiraba ne muwasa ne mulabirira mu buli kimu tagula mmere tayina kyakola waka naye nga mwagala ng'omusajja wa ewaka naye nawo nzika nga tandese mu pulogulaamu zammwe ez'ekisiro okitegeera nedda nnyo pulogulaamu zaffe pulogulaamu zaffe zakisirwa nedda labayo nawo nzika nga azindese senga yazindeetamu nga ye mutuufu nandigambye pulogulaamu zammwe kuba nze yali senga kyali kisooka nze yali ayina omuleeta okitegedde kuba bijje byawunzikira ng'ate ye mukyamu ate nze mutuufu kitegeeza kye yali akola kyali kya kisiro sikyo nayenda nanfula ekitagasa nanfula omukazi atayina value okitegeera ku njagala gye namwagala nawunzika ate nga nnenya mu bintu eby'ekisiro okitegeera w'obeera gwe oba omukwano gwe gwakozesa saamu ebyo omukwano gw'okunyendako kuba senga yali anjagala ng'ajjukira ne gye namujja okitegeera yandibadde takola ekyo teyandikikoze kati kwe kusalawo ekigambo basajja n'enkita kati ndi mbulamu bwange mwana wattu neeyagala neebeezaawo era nyiriranga wondaba era nkulaba maama neebeezaawo omubiri nguwa kye gwetaaga kwegamba ndi bulungi n'abaana bange tetujula gwe saamu muli toddanga kawo n'omisinga saamu n'ogamba nti nowadde omukwano taata w'abaana yeki biba bibuuza nyabo biba bibuuza kenkubuuze w'obeera gwe osoba mumisinga nga gwenze osonyiwa osoba ebbanga bwe liyitawo osonyiwa anti kaakati nze akagali kesitali yesu eyatufiiririra sirina budde busonyiwa oyo newe yeetunda emirungi by the way sirina nawenyeza mmusanga kuba saagala kumanya bimukwatako era waba agamba nga bwe yagambye mbu musonyiwe geno mugambi agende n'oyo gwe yali naye gwe yasinzirangako okumbonyaabonya amusonyiwe bagende mu maaso naye nze ndi bulungi nnyo nnyo nno ddala gwe muli naawe muli tosobola kulaba nti no wakolamu k'ensobi okubanga oleeta omuntu simanyi aku training akukola biki awo nno yange ddala engo ezikuledera fisika bulungi kati mutandikire wakuluno Straightening it to a door.
What? Ah, nungujia kwa mbwe straight. You know, mumakago msajia? Ago msajia, gali gangi. Ato msaji ya bananyini maka. Wadobo mwasiza. Na ye kuseguanga kufugira mumakago. Na yate kama kujukizi. Singa nali mujoka, nali mwagali demu. Na yate chigana msaji, nze by the way na respecting Sam as my husband. Kuvanga, singa nali njagala mujoka, nga yoya njoka. Nandile so msaji wa mungeri endala. Na ye, umkazi, na ino kubana imikwano. Umtu mkutu ya mungeri ya mikwano. Oshitegede. Katina wachizuri yali mkwano gwange. Atina echi ya singa nali njagala revenge. Osanga nandi mwagadi. Neti nuna usimwagalanga. Oshitegede. Kuma mkwano gwange. Katu ina ngeri jo ongana mwa jonziza. Mkuleta mkwano jangba kuno ino kuleta guno ino kuleta. Nza chemanyi mnyumba yo msajja. Tebagari yo msajja mlala. So tebagama mto ingiza mkwano gu msajja. Tegede buno nchi. Checho sefu. Samu kusinzira watu abadde ne samu agamba tino era sawa zino yejusa cha inokola na ye aina abana abalaleri bataza la mugwe tebankwata ku families abana baliyo bakiriza basinkane na abana bo inze bamanyiganinga abana abana bange abana basamu bana basamu abana bange bangi ni samu abana ba Sam baba baganda baba na bangi sina ko bizibu na ye echo kubalabira echo siti sobola kuba nange muyamba by the way muyamba kuba bana binna muzala muna simusaba buyambi yagami musaba buyambi aha simukumanga ko mu mateka gunda guno bayinda labi abana punishment aso acha fordinga mushitegede kati ne labirira abana bange na yala bidira babwe kuba kusinkana abana basinkane kuba kujjano basubula kujja nenga yitaliko omulabi kyandiyaga dokumanya buchanga samu avao bitanga samu avao wafuna msajjo mulala sitanga ubira wotyaleka nawe sha kumukaza nyirira ngagwe ebisajja bine ekisajja kyoto hizo kulemo funa uchi haji wachi kigire ebintu kigire bo bali kulaini abalinze eh era mbetaga nechi sokoleke eh obetaga baje aliyo ya kulaba je siku je kijoli wobaso ogumikiriza embera je ndimwe sawe mbera mbera mpaka siagala stress oshitegede wempriya mkati njagala sanyuka by the way siagala msajja mu nyumba yange kulaba bana bankuda mkulaba bibala baluli oshitegedde nze wemba mpuli anjagale sanyu ngende bwelu nendifuna nenkoma nentula mbana bange eh sokoreke ngende bwelu okola nendifuna kwabo bengukugambya basimbira yi eh kwa kuba ko mnimuga abalali njagale sanyu semu obula mne mtambula nenkoma oshitegedde yigwe ebyo tobyogero oloza samusinga bitaba tebisobola muluma nawe anti byankola bya binsinga inkofu za yandikira ku mutima. Esawe zendi mukujanja bazuone. Abana tebatuka tetubabatulanga kawo ne bakubuza samu batata wafaliwa. Chogamba nze mukyala asoso kwa kanno musajja. Chogamba abana bo batoto zabanyola je bali. Abakazi banji. Oshitegede. Chogamba kakati abana ba bad black abatulani bamubuza. Nti mami lwacho kola boti ne boti as long as omwana omusanyufu okitegeze ekiriwo kulabirya mwana wo no mwache yetaga omwana wo naba musanyufu ngate na wole musanyufu checho ojja kusigula abakazi baffe bagende abakazi bajja kumera ebiwa wati ojja kuleta abakazi okumera ebiwa wati abasajja abali ekyo mukwate bulungi bakyala bamwe nobwegendereza kuba bambi okubagala befiriza binji okitegeze berekereza bingi kati gwe tusobola kuvali uwinga mukazi wo lwaki yaba malobudde bujo naye kati Daphne gwe kankubuze muri gwe walito kiraba nga kive okuwasa omusajja gwe lwaki waleto omusajja gwo muwasa okuwasa lwaki wayagala omusajja atali wa level yo owa level yange sikitegeka wamusanga atunda bupale nga atunda ne nyanya nga taina kyali gwe lwaki wamwagala okumwagala nga taina ne wasule taina uwe anti yali taina unganze nyina ate kyogamba omusajja atali wa level gwo mukazi wa level yo yalu
omukazi wa level ya ha sawa zino siraba because ndo wa level ya waguru ati osubira funa level ya waguru tomola wana sigalanga ndi muuru sina bafuna level ya Nakatika nkubulile. Chigambo level mukitegera bubi. Chovula abantu abamba ending up ngabakaba obanga bejusa fine nange na ending up ngankaba nganejusa. Neze chemmanye ekiitibwa level kwe kwagala omuntu gwosubira munawo akwagala. No kwagala kye kimunga wokola ki womwagala. Nze sigenda kuba basile queen be Kampala. Okitegedde? Chenali njagala kufuna musajja kusetoringa. Okitegedde? Chenakola. Sijja kugamba mbu njagala azimbye, njagala yevuga nga simanyi we babikola. Byonna obumukazi bye yandinoonyeza nalimbiina nga kye neetaaga kufuna musajja gwenaasetolinga naye ne tuzaala baki abaana okitegedde kaki nanoonya musaamu saanoonya ssente kyovula nemuteekamu buli kimu ne mutwala ne muyigiriza typing nga kye njagala tuka ku mutindo gwenkola ki gwendiko okitegedde so sigamba ate nfune ow'omutindo gwange gwe tutabikoze naye gwe tutakoze ki ate senga nali mukotogedde okitegedde sandi muyigiriza binamuyigiriza sandi mutadde mu ssente zinakola ki Oba nawe ngadde wadde wali wakola sente naye ng'olinamu ebibu ebibanja ebyasenga byatatuukiriza Samu byatuuka naga kanonyo kasire kwini komukampala akabisobola oba gina oyinza okubeera awo yenze naba wabweru maama singa nali nnyina ebimbulamu singa teyeetonda Sina ko mutawana kubanga mchala wangu oyo mwagala nnyo sijja gamba nti nali mwagala bati mwagala nnyo ne kakati oba kitegeera sina teyetonda naye olw'okuba ndi mujjuvu buli kimu kyatuuka okitegedde y'ensonga lwaki essaawa eno atambula anoonya awanjaga akome mu bulamu bwange naye seta Naye nga tugenze tudde ku ngeri Sam gye yakubonyabonyamu. Tulabe emirundi mingi nnyo nga gya kukuba n'okaaba oluusi n'akuyira chayi n'okaaba ompulira. Gwe muli kiki lwaki wali ogumiikiriza okutuuka ku ekyo? Oyagala nga ddala omuntu omwagala ogumiikiriza ne bamama baffe baguminkirizanga bajjajjaffe bawasanga bakazi bana mu nyumba emu okitegedde tekitegeeza nti tebaguminkirizanga oba baguminkiriza okubeera n'omukazi mu nyumba okitegedde okimanyi nti omuggyawo kye nagezaako okukola ku lwa future y'abaana bange nga muminkiriza kubanga bagamba obuguminkiriza buwangula bingi
Mm-hmm. Ate samu ensobi gye yakolamu. Mm-hmm. Singa teyatandika bintu bino. Singa teyajja ku programu yamwe. Okimanyi sandizudde bwenzi bwe. Okitegeera. Mm-hmm. Kakitegeeza okuguminkiriza kwange. Ate ye yakumalamu amaanyi. Okitegeera. Mm-hmm. Kakitegeeza nali muminkiriza ku lw'omwami wange mbu nali mwagala. Mm-hmm. Ku lwa buli kimu kyonna. Naye bwe nzira kati kugwa omukazi gwenda bawano. N'omukazi gwe nalaba mu motoka eri nga yena moto wavunga akala amaziga megayika n'akaba bannange kagwe ngambo olabira ddala ekikazi bannange ekiri innocent n'omukazi gwenda bakati banjawulo nnyo wakyuka kinene nnyo ntya olinga maswappe kati onasonyiwa nnyo naye kugamba wafuka maswappe wali wali mukazi ng'oli okitegeera osanga wali olina ky'otukweka ffe naye kati saa zino lw'okijjayo nga osanga nawe watuntuzanga ssaamu kyekinfuula maswappe bw'aba alina ensobi ze yakoze yeegonza nnyo ki gye nnali nkoze banange ffe twagenda mu maaso nnyo wadde omulimu guno gwatwala ebbanga naye ffe twali tulina okuzuulira amazima Samu kukakasa ngenda kuwa amazima go hag'omukazi wo gamuwe so olonaku bwelu chobwe wagenda era twabalaba ero nze nga nko yokuswazibwa mu mubano kuswala chikwa byoli ko kwali kuswala buli atwala mwana muswaba abayonya kuswala ngani gwa kubira maso ga bana be ukakasa bali bakulabye ko ngankuba mirundi emeka jo nkuba nga bana balaba kwali uli wakabanga nyo naye katoli mukalu olwenso nga si ayina kyenkabya ekyo kulala luli nali mukyala mufumbo Mshitegede? Eee. Katisiri. Sawa zina ya gala ya jia. Buwe chitio. Chiringa. Ya? Yeah? Katisiri. Echo kula libanga liise wadene. Mshitegede? Na kuwa jina aza ya genda. Eriwa biyela biwa. Mshitegede? Wadempuli ya mwuri ya nakumuze. Nesi ya ina nyuchinka. Vya Sam. Tazito wachimala maziga gangi kati. Kumu ila kumuze. Rekanawe. Rekanawe. Daphne ya basajia tuliba bula. Abasajja tuli babula enume nyingi naye abasajja enume zo nyingi naye abasajja nga abasajja nga saamu babula abasiru aa abavu nedda abatategera abalungi abalungi gobo kitwala abasajja babula naye abasajja banji bakuba bategera bibatini kati saamu ali mbatategera Oyo tata wabana bogo yogira ku. Nkimani. Yensonga sengana yali yali akimanyi bugali makage. Era mujja kulwaza, mujja kulwaza omwana mutule mwena ku kitanda. Ngalese ekyo. Ngaze ko mujjanja bo mwana. Ngaye musawo, yasoma busawo. Nedda, omwana we rights. Alese sente. Alese mukwano eri mwana we. Zenga mu mukwano gwo mwana sente kusaba buli kimungo kimwa. Sekyo. Singa sama akera ku macha. Nga bwali mukwetonda kati. Lwaki tomukwatira ko kisomulundi ogwo kubira? Daphne osonyiwe Samu. Namusonyiwa ku mutima gwange. Naye bagamba owempaka kuna mmeka. Hakuna mebiri. Hakuna mebiri. Sagala kudamu kuna magwa kubiri. Yangu na miogusoka. Sagala kudamu kuna magwa kubiri. Nekirala. Singa mbadde nkyali ne Samu. Nsubira nange wano wendi. Kati by the obulamu bwendi mundi neyagala. Nkulaba singa oyo neyagejje komeri bisera. Ne tusako kyenjagala. N'abaana bange bali happy. Nawe tokiri bw'obeeranga mwana wo buli saa balaba mulwana muyomba. Okitegeera. Omwana ebintu ebimu atuuka n'akula nga yabyetamu okusinza kumu abazadde kyemwali mukolaki. Kati nze mbeera gye ndi mukyovula nkunga siyagala musajja wange. Saagala abaana bange kuddamulaba mbeera eyo. Okitegeera. Chovula ndi musanyufu n'obulamu bwe ndi nekolera byenjagala sikyalina muntu wa controlling nga teswa mu controlling okitegeera kati ekindiko kwe controlling n'abaana bange nemanya kino mwana tasandde kiraba wembeera mu nyumba neyisa bwenti wembeera wenfuluma neyisa byange ninofuna essanyu lyange nina okudda tena abanange nemba weki essanyu kati Samu waba ayagala kulabirira mwana ng'alwadde yerabiriri byandirabiriddemu omwana Abana abo bakika kya Samu. Omusaayi gusigala musaayi. Musaayi. Era mu ngeri yonna ojja kunoonya Samu. Nga mwagaza ki? Mu ngeri yonna nga taata w'omwana. Gye bamuzaala mmanyiyo. Okitegeera? Gye bamuzaala mmanyiyo.
Ate Sam, bulamu talina adakataka. Mbu ya gendo kundaga woku zikabana. Ate niwe baba bafudenga tayagala mbatu wale woku bazika nina. Techine tagisa mbatu wale baba bagala nja baba. Ate baba bagala, it's okay. Gwa mbu wagama tino Sam talina wadaka. Wali uvuna njizi wawo. Nyo. Okumakika Sam tino agaga wale. Nachigeza aku. Yesunga uwa msangila we yali alabika katisi wa alabika. Chitegeda. Ado mulumia. Chisajia chatuwa mkwano kwa kuchimazemu. Kwa yali abeya. Akoze yena wedewo. O mkwano kumuluma. Beyali aguwa balagawa. Bamu bamu buza buza. Sitani akema. Sitani akema. Kankuhuli yesebu. Singo mani omkaza singo mtimo mbulonji kumisindo uzanje nsinga. Era chovula bugenda kusonji ya samu. Chizibu. Kwa singana ino mtimo mbulonji wa dena mfulumi ya mnyumba yange. Chitegede. Nakatijakula. Singa na mujia yuta. Nena mleka sigalenga achiakule chukume. Yeweze wo. Niyolu wakupa kantubu yanzi tekebuli za ilaka chukume chafuna. Ngatuwa yakuba mama. Ushitegede. Singa yari ategera. Nga yeju sanga uochigamba. Singa akwata bulungi akabizi nisaka akafuke na mlekeda. Neye buildinga. Ushitegede. Bigamba chari sembaji wa andigambi omuntu. Omuntu watia. Omuchale yena aliyo bumsa byandi bulirido omuntu yena enga te nga wandera kumenya omutima nga tosigula bakazi bafate nabo kunoba yepe gusagala ati bachala banange abagiyo abalaba program zula mazima mwena mwena mbagamba mugondere bababa mwe mubawe bitibwa mubalabirire yagala omusajja n'omutima gumu. Muve kunjagala msajja akola yazimba yagule motoka. Mhm. Wabula mfollowing emitima jamwe chejagala. Mhm. Yagala msajja no mutima gumungu mwagala ku mukwano. Gwe wayagala Sam na kudisappointing. Nayagala Sam na disappointing. Ngo mwagala ku mukwano we chigana chite tandiko obulamu. Kazi munange tandiko obulamu. Chenyezo bagamba. Daphne, nga onatero nga tonaba kusibula mbagala kusekubuzaayo ekibuuzo ekirala. Bagamba nti n'omukyala yenna ayala kuba na mwami. Ekyo okyasobola okirowoozaako tolina okubeera n'omwami ekyo kijjukira. Omukyala yenna ayala baana tayala mwami. Okimanyi mbu omukyala bw'aba tayina mwami taba mukyala. Anti obufumba buno bulaba. Wo aba mukyala. Mchala ataba mchala, mchala ndozo mugumba. Kuwa mchala mugumba ni wabela mbufumbo kumale niyaka atano. Oshita gedi. Wavamu amakaga bata ina chijukizo chagale kedi. Oshita gedi. Nze kundoza yange singe ya balala nze yange. Oshita gedi. Nezi chemanyo mchala ya labana. Esanyo liya mama liye na kulaba mwana anga msanyo. Niyo mwami wabata omwami ajanga nyongeza. Deka nao. Deka kwa nyongeza nao. Faba njini kuleta sanyu. Faba njini kuleta bana. Kati nganze, samu taina sanyu liyampa. Luwachi mbubu. Teya kuleta, teya kuwa, teya kufigisa bana. Antiche, mkugambi mbuo mchala yala bana. Bumwari muli kuchitanda, saa wezo walinga tola bantu no samu wa sanyu. Akuwe sanyu. Era kuolo naku wabata koza chintuwe chotoka wa nogamba sanyu, tompande sanyu. Ojukida kasera, wenina gani yanga, nariyo sichari yeta ganga kumpi agala kumukakafukasi. Obo keda bichu. Niyo musirika okubona abana makago omusajja tekitegeza ate kuendera mu. Fiyenanga konse nanga konse sebo sendanga ko. Kitegera. Nyao, nyao. Bwenyao. Oja ku bwenyao. Ah, mukazi kwitala kumanyi. Eh, mama nungi ya kulele umu. Saka kumanyi ya wewe. Ndio kati njagale. Kuikumkazi kwesawa zino kwa sasa zino mnalo wa jeo na utambo kuma mwiyo wacha kulikwa wacha kulikwa nyenye moyo eh simba mwana msegera kwa mama kwa sija kwa mama bana ngempia nkoyo msaji msaji nayo babuli sawa mpulira nkukoye ah ongo wacha kama nokwenda si wali yako. Je suis venu à la maison. Olaba obulamu buno
omuntu kisinza byokolera omuntu okitegedde kwe kwagala kw'omuntu okula okitegedde tusaba kubanga tompa ssanyu n'osuubira nzo mulumbiri gwange okweta gy'oli mukasera wo yagalidde olina okukola ebinsanyusa nange netejo okimanya ebitabo ebitukuvu bitugamba nti bawe wayagalira womuwera ebitabo ebitukuvu byagambako mbu omusajja omukazi wakuyambanga n'akulegamya yenda nedda naye nga omusajja yayenda because weyayagaliranga si wamuweranga sajja kyatunda kifa byo wagoberera mu pulogulaamu yamwe wabyerabira oba sabyerabira omukwano gwe twalina mu ntandikwa gwali gw'amaanyi kitegedde weyakyusa ovanga ku muntu gw'okulisaayo ebitabo ebitukuvu bigamba abasajja bamumubabuddebudde n'akomawo ewaka n'oyagala omukulisaayo n'omukulisaayo n'akusindika nga kyekirabo kyakuwadde okitegedde n'omulatira munaye katunda n'akakuyira nga kyekirabo ebitabo ebitukuvu ebigamba kaakati ebitabo ebitukuvu byo samu teyabigoberera byo tubive nako wawulira otya wawulira otya wali nga samu ng'akuleese mu motoka akugamba mbadde nga nkulondoola si ekyakugira mu bwongo ebiseera ebyo ng'akugamba because yakuwalawala n'akuleeta nali sikusuubira nakujja nali mpisa yekka ng'akugamba katugenda ate omukyalo oleese waki omukyalo oyo muleese wano ategeere obwenzi bwe kyeki bunakumugamba nti mwenzi nga yeewakana kati leero njagala mulaga amazima nti no bulijjo mwenzi nga buli kimu kyakola nkimanyi era ekigenda maaso kyemulese wano okulaba kati ate nga nayenda ddi sooka olinde wamanya mukulu saamu twali twakkiriziganya ekintu kino osooka ojja weeka ate kati nze buli kimu nkimanyi era nabakwasa omulimu guno mugunkolere nsobole omulaga amazima kubanga bonaku mugamba ngagamba tena kyakolaki kyakola kikyamu kati gwe kyomanyi kiriwo amazima gogambasirika ogenda kulaba no buli kimu kyonna olwaleero kasookedde nga weegaana omusajja gwe nkoyo okumpayiriza n'okumpisangamu amaaso omuntu yenna nga lumanyi tolina kyokola ensi yonna ne weesala weekulwanyize naye nga gwe omanyi kyoliko kyekituufu okitegeera kati saatya naye kale lwakuba jasi ensikambula gyansikambulanga endeeta gye yandeetamu yeyanswaza yokka okitegeera naye nze ng'omuntu nali mugumu kyovula era nnemugambanga ekintu kimu nga mugamba olimba tekisoboka ng'okaaba mangu kuba omuntu yenna nga bakuwayiriza ekintu kiruma omuntu yenna ekintu ky'otakoze oli naavaayo kikulumiriza ng'ate alaga obukakafu bwagamba mbuwabuyina bwatannakulaga kikuluma kubanga ekituufu nze naye neekuumidde ebbangi n'omutima gumu okitegeera nga sigamba mbu oba nnyenda nga sigamba mbu oba ki kati okuvaayo n'agamba ebigambo ebyo n'owandibadde ggwe nga weekuumidde mukazi wo nga yabigamba kyandikulumye ngakubamu abasajja temukaabakaaba tukaaba nenaku zino abasajja nga basinga okukaaba kenzo towamulo kiruma okitegedde kiruma naye nga nange kyekyo ekyankaabya nekinuma okulaba nga bampaayira kwegamanga ebirungi byenkoze ate babinsasuddemu kumpaayiriza nakutta linnya lyange Daphine nga tumaliriza omusinga abeerayo omusajja ng'ali serious nga ndyagadde okujja agambe Daphine nze njagala settolinga naawe essaawa eno ndi contented n'obulamu bwange siyina ate sinoonya kyenyinza obbagamba naye oyina buno bwebulyako obuli anti era obulamu bulina osanyuka program bwetutyo bwe tubadde program tubadde wano kuzuula amazima mbadde Umar Kakande nga bwojja bwe nkugamba nti no waliwo channel bagiyita online media bannange gwe wenawenna ayagala okumanya entertainment news ayagala okumanya bya politics genda ku online media subscribing agilaiking tubeera nayo mbeera ne mutasokola Derek nga tuyabeere mabega wa camera producer yabeera nga akikwasaganyiza bwetutyo tubadde n'omukyala Daphine ndowooza byonna byonna abadde nga mumubuuza mukyala kyatu kikaaba amaziga abasajja abamu nga mugamba Daphine ajja gyendi ndowooza muwulidde ebigambo bye ebimuvaako sigenda kusukawawo until abantu abatulabira Abu Dhabi, Oman, Kuwait, South Africa, wherever mbatumiddeko nyonyonyo timu zonna timu Saudi Arabia mbagala nyonyonyo timu Oman mbagala nnyo mwe musinga mu kintu kino ate ne timu Bwaise timu Nasana respect. Bye bye. Until next time, respect.
Come on, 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 come on